Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Rev.Erisa Mayanja, Kodeta TV, Omukisa gw'Omukonogwo. Katonda we yali atonda omuntu mu lubereberye. Omuntu yenna n'atonda mu lubere sole ya 21 n'abatonda n'abawa omukisa. Njagala okukakasa nti olina omukisa. Bino bye mwesibako nti nina ekisiraani, nti nsanze embwa, ekirina ekisiraani n'ebirala, temwesiba ku bya bannammwe. Gwe bala mukisa gw'omukwano gwange, teweesi nsanze mukazi, ibi byonna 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 bye byaba abagwa era n'ababula. Njagala okwagaliza omukisa gwa Katonda. Buli olukya olina omukisa ogw'emikono gyo. Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano Kaswa Home Baking Flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.